David Lutalo, welcome to the Kalulu. We're going to music for Uganda. Kati Uganda, welcome to the real battle of real men. Eno bajja kuba bagiyita clash of the titans. Mulicho mubeerawo mugamba ani asinga big three. Mekulu yamaliriza rediyo ne wizo awumule mirembe. Nakwata ku kadingo namuvuga nawumula. Kamiliyoni yakwatagana ne ku temwasala. Temwagusala. Tudemu ne principle. Eya principle soke. Principle tachaina muziki.